Abasubuzi b'amasimu mu kibuga Kampala bakedde kusatira oluvannyuma la polisi ng'eyambibwako aba kampuni ya Nokia okukola ekikwekweto okufuuza abatu n'amasimu ga kampuni eno ag'ebicupuli. Ekikwekweto kikoleddwa ku maduuka ag'enjawulo ku kizimbe kya Zainabu ne Galilaya nga yonna basanze amasimu baagateekako obuteesi bu sitiika bwa Nokia naye nga bicupuli. Waliwo mu China Frank Lee akwatiddwa olubona ne sitiika era ng'atwaliddwa ku kitebe ky'abamega ba poliisi ekibuli n'amasimu ge. Abasuubuzi bakukulumidde poliisi okutwala ebintu byabwe ate nga nabo basuubula bisuubule. Abamu kwa subuzi batidde okugula wa maduka gawe nga batya amasimu gaabwe okutwalibwa. Omwogezi wa polisi mu Kampala ni Mirano Patrick Onyango ekikwekweto kinakyogerako bw'ati. Waliwo badde batunda amasimu nga beerimbisa mu linnya lya Nokia nga ate nga si kituufu. Baleta baimportinga amasimu kuva wabweru nga tekuli trademark oba erinnya nti eno erinnya ya simu bagamba nti Sony bo baleta buleesi no naye okutuuka wano ne bakola ki ne batekako trademark ya Nokia. Nsamba Kraishi ne Suzan Nabagala bakusakidde gule ino Club KD TV.